de ebikwata ku logistic supplies ebe babi UPDF yabikuba ebi destroyinga communication network baji destroyinga kati ADF tekyalina manyi go kutula ne recruitinga oba nifuna base mu Congo kati bana batono abaduka yo ngabaga kutusa obulabe ku bantu bafe tubagamba singo omuntu obulabe mu kitundu chunga tomutegeera to information nyagala kubagumya nti ebyo kwerinda mugwanga lyona nombitundu byafe bitulimu binywevu ate UPDF ne polisi nabantu abafa babulijo ngatukolerwa mu tugezeza kulaba ngo binywevu ate twagubya kutya waliwo abantu okutyo okuliwo nyinyi bade tusubira ate aba nadala banadi bali safe mu songe neka tula ku mulundi nawo batunulizidwa mu mugundu abati denga abasumba nabalala wali kibadde nyumba siramu kati ate kigabiseko ne mu basumba nga kitandise Bano ko obawa nti enebadde isolated incident kubanga abantu abakyamu bayinza kutusa obulabe ku muntu yena oyinza kubeera munadini oyinza kubeera omusomesa oyinza kuba doctor oyinza kubeera omuntu wa bulijjo naye omuntu omukyamu oba omuntu omutujju oba omuntu omukyamu ayinza kutusa ko obulabe kubanga sinza kugamba abamukubye amasasi babade ne reason eno neno simanyi kubanga polisi echa investigatinga ne bitongole ebirabi cha investigatinga kati the cause of the attack eyo katukume polisi eja kutua a detailed report omukasera kajja naye kati sinza gamba ensonga yeno neno naye nga buli omuwe na mugwanga kobere businessman kobere polisi kobere prisons kobere omuntu wa bulijjo kiba kikulu nnyo okulaba ng'oli bulindala olusitute conscious ng'ogenda waka ogenda sawa meka kikulu nnyo otambude nani oyogede nani kusimu kati olabe ng'olusitute conscious therefore kino kibaddeko I take it as a criminal act by negative elements abantu abakyamu naye ndowooza since the matter erimu police eginvestigate etandise kuginvestigatinga it will get to the bottom of the matter and get the truth and the perpetrators of this evil will be identified and dealt with accordingly. Katikati we police ekiseera ekolomulimo gwayo ogw'okunoonyereza